doing? Era wano wendi ni mu feeling. Nze nazze ndi serious. Why for the president of Uganda overlook? Nabaga ndi malirivu nga katogo kasirira we katokota. Ayiwawe. Jona dia zungururu. Bungereza nga bwe yavudde mu European Union oba naffe tuve mu mukago gwa East Africa. Abaagala okugula pound mwanguwe essebbeeyi anti akajanja k'Abannayuganda batandise kunyumya pound egudde gy'oli bibakwatako mukole mirimu gyammwe na wano ndaba tuwoza tuli mu mukago gwa East Africa naye buli akali mu dduuka ke tugula kava Kenya ffe bwe twagambako nti tutwaleyo sukaali tumubaguze twabijjamu mpalana ogwo mukago ki mukulikeyo ababadde mu kulayiza baminisita mu State House baminisita abaleese bakadde bamwe babawerekereko mwebale tubalinze kukola أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Abdul Rahman Nadduli webale kulayira mu luzungu olulungi ennyo Abdul Rahman Nadduli. Watu waliwo abalowooza nti tolumanyi. So help me, Almighty God, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bwe kiba nti alayira ne Bayibuli esinga obunene n'omusaalaba yasinga okukola Alex Onzima ajja kukola mutye. Nge kyepya ndi kakati nyimiridde mulumba okutereeza mu abaana abato musobole okutereera mbalekere ensi nga mmaze okubalaga ensi gyegenda. Njagala muwangaalo n'okusinga nze ikiveidinda emirundi 11 ng'obeera mu cabinet ku luno lwono osobola okutereeza abaana. Twatandika dde olugwendo alo naye muzeeyi naawe myaka 80 ebyobufuzi kikito bireka nga mbivaamu ani abiri etteekamu gwali mulimu. You think nze omu ku ba graduates abaasooka baali 13 nga tetunneefuga. Egy'emyaka oba tokyali sharp bulungi okubanga gw'oli mwebafu nnyo omuvubuka ng'ate n'omuzeeyi nganze nkusinga okuba sharp. Muzeeyi kive tokola ntonda ate tobanga bano aba UPC gye wava abaakoze entondo nga babamye ebifo ku cabinet empabuzi baabivumye nga abatabyagala. Cabinet bikisikirize temuli makulu. Aliwa temuli makulu aba UPC yake na mwali badde muyomba babamye ebifo mugende mwenale mubeereyo. Mujjukira nga tukyali bato mwenna nammwe twakolanga bigogola n'ogiyita emmotoka n'ovuga ate nga gwe wennyini go Cabinet y'abavuganya y'eggogolo nga luli nammwe mubadde mugibeeramu. Minisita omu ali mu gavumenti asinga bonna abali mu cabinet ekisikirize kuba tebalina ekyamagezi kye bakolayo. Olwo gwe atali mu gavumenti eyaddala wadde ey'ekisiikirize ogwawa. Abantu bayombedde shadow cabinet. Nagamba president muntu enajja nankumbi ne mugamba nze tebageza ne banonda mu shadow cabinet. Bulijjo toliwo opposition munyagwa. Omanyi opposition ya Uganda tekyamanyi kyeyagala. Edda twazanyanga obuzannyo ne mugimba sipolingi my father ude osimula. Ne babuuza enkoko n'ennyama olyawo ki. Kati abaana abali ababuyabuya nga bambuuza enkoko n'ennyama olyako ki addamu ndyako ffene. Ye opposition ya Uganda weyimiridde kati. Essaala ze mwasaba enajja nankumbi zaafa busa. Museveni kaayawule mmwe mujja kuyomba mwevume mpaka. Ne tusaba n'essaala twalinga enajja nankumbi tusaba essaala ne tukolimira Museveni ne tukolimira omusajja abamu ne bakaaba n'amaziga ag'ekirogo. Gwe mwali mukolimira yabamaze dda Besigye mwamwerabidde mulya bintu kati. Tebaddanga mukuzanyira ku bannayuganda kubasiriwaza. Waliwo enjawulo nnene wakati w'omuwala embeerera n'omukyala ali olubuto. Munyagwa oli weefudisi toyogera bingi. Wini Kiiza kyasalawo ky'olina okukola. Ndabula Wini Kiiza taddamu okuweereza message ku simu yange mpita mu meeting manyeza oluvuganya gavumenti. Kuno kulyamu Besigye lukwe. Naawe bwe wasazeeko enviiri n'ebirevu walidde mu Besigye lukwe.
meeting ojja kuzibaamu. Ate ne Unyamwami Museveni simanyi lwaki amala ebiseera n'opposition ya Uganda wano. Akulyetinga eyo ministries obulala nga 3 akulira Enteeza Ekisozi, minister akulira Enteeza Ekisozi, akulira kibano munajja batwala. Tamala biseera baagala bifo tebalina kye baagala. Waliwo atayagala kifo mu bannabyabufuzi ba wano. Omubiikira omusista bwe bagamba nti akapakiti k'obupiira bugali mpitawo bakongeza omuwendo we oba weeraliikirira ki? Kati ate ovudde ku mulamwa. Byonna bya zungururu.